بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله حق حمده إذ لا يستحق الحمد إلا إياه وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين وقائد الغر المحجرين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أما تيندا مالونجا إلى مجهو تكتيرا لقو الله سبحانه وتعالى ويأشاتو كومينغا تشالي برام nomukka nga tusisabwa bwerere nga tukutusasuza tumusaba Allah subhanahu wa ta'ala atusobozese okubeera nga tumwebaza ku byengera ebingi byatuwa bitasobola kubeera nga tubala naddala ekyengera ky'obulamu n'ekyengera ky'obusiraamu saba Allah subhanahu wa ta'ala asookusasala emirembe kwe yasinga ebitonde byonna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam n'ab'ennyumba ye bonna abakkiriza n'abo abatambulira ku bigambo byajja nabyo okutusedula ku lunaku lw'enkomeero allahumma amin. Essaawa ya kakati njagadde okugabanako nammwe ebigambo ebikwatagana ku nnabbi Musa alayhi salatu wassalaamu. Omuntu buli lwasoma ebigambo bya nnabbi Musa taggweesa kujjamu byakuyiga. Ekisookera ddala, nnabbi Musa alayhi salatu wassalaamu okuzaalibwa n'atattibwa ng'ate kabaka yali alangiridde ti buli mwana omulenzi azaalibwa mu baana ba Isirayiri abeere ng'attibwa, era ng'alagidde abasirikale be bonna gye bali ku nsalo eziyingira mu Misiri nti abeere ng'omwana oyo bamuleeta tubeere nga tumutta. Kyewuunyisa nnyo okubeera nti omwana oyo yasigalawo n'abeera nga tattiddwa. N'abaali bawulidde ekyafaayo ekyo mwali mwebuuzizza, ani yayingirawo n'ataasa nnabbi Musa alayhi salatu wassalaamu? Tewali kubuusabuusa nti yamutaasa ya Allah subhanahu wataala. Naawe nange beera mu bwesige ne Allah subhanahu wataala asobola okukutaasa mu kafu konna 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 kolaba nga kazibu nnyo kotasobola kubeera ng'oyitamu okugyako Allah subhanahu wataala yamaze okuyingirawo. Katonda okuleetawo ekirowoozo nti omwana manya Katonda okuwa maama we ekirowoozo nti kwata omwana omuteeke mu ssanduuko, essanduuko etali ya bbaati wabula ey'olubaawo. Gy'omanyi nti essaawa yonna ebagiteeka ku mazzi gajja kuba nga gagiyingiramu, omwana ali munda abeere ng'afa. Naye laba, bamuteeka mu ssanduuko ey'olubaawo ne bamuteeka ku mazzi, essanduuko n'etandika okutambula ne bagironda okugitoosa mu lubiri. Laba, Allah bateeka okwagala n'obusaasizi mu mutima gwa mukyala wa Falaawo, n'abeera ng'amatiza bbaawe n'ebigambo Allah byatutegeeza mu Qur'ani nti kurratu ainun li walaka la taktuluhu asa an yanfa'ana au nattakhizahu walada. Subhanallah, omwana gwatamanyiiko ate ng'ali ku lisiti y'okuttibwa. Naye laba, bawa bbaawe laga nti kurratu ainun li walaka, omwana tumulekewo nga bwe tunaba kufuna zadde, abeera awo ng'atusanyusa nga tumutunulako tulabe ku kyana, tubuusebuuse ku kyana ekyo paka Allah n'anaakola ki lw'anaatuwa ekirala. Olwo Allah ayingiddewo akoze enkweze omwana asobole okubeera ng'asigalawo. Daba, omwana bw'akulira mu lubiri lw'omuntu ajja okubeera omulabe we in future, n'ogenda n'okulira mu lubiri lwe n'akuliisa n'akunywesa alemereddwa okulabirira n'akuwa omuntu agenda akuyonse, ebyo byonna bino olabira ddala nga inaya rabbaniya. Allah subhanahu wataala yayingirawo n'abeera ng'ataasa nnabbi Musa. Bannange, twongere okubeera nga twesiga Allah subhanahu wataala. Wakana hakkan alaina nasrul mu'minin, Allah yatusuubiza nti neekakasaako nti nja kutaasa abantu abakoki abakkiriza. Ye Allah subhanahu wataala yataasa nnabbi Musa n'akulira mu lubiri lwa Falaawo n'amulabirira n'abeera nga tamusse, mubeere nga mukifunamu ekyokubeera nga mukola ki, nga muyiga, muleme kubeera nga mwesigamira ku magezi gammwe, ku kutetenkanya kwammwe, ku bizibu ebiba biguddewo kuno ku nsi, wabula buli ssaawa beera nga wesigamira ku Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ajja kubeera nga akutaasa. Ensonga ey'okubiri mu kyafaayo kya Musa ne Falaawo y'engeri Falaawo gye yeeyisaamu.
okubeera nga yafulumya statement bbiri ez'amaanyi ennyo ne Allah n'atuuka n'okuzoogera mu Qur'ani kubanga yagamba nti ana rabbukumul a'la, nze mulezi wammwe asinga okubeera owa waggulu. Tiyagamba nti ana rabbukumul aliyu, kubanga aliyu ne ala biinawo enjawulo. Ala aliyu yabeera waggulu, ala ala yasinga okubeera bwaki owa waggulu. Iyo statement n'agifulumya nga nnene nnyo. Allah subhanahu wataala ye n'alaga obugumiikiriza bwe obuyitirivu, kubanga omuntu bw'afulumya statement eyo ng'ali ku nsi kuno n'agamba Pulezidenti Museveni nti nze nkusinga amaanyi mu Uganda muno, sirowooza nti omuntu akyogedde asulawo. Omuntu ayagala muntu amuvuganya, tayagala muntu amulaga nti yamusingako, neraba Allah waamuleka n'ayogera ebigambo ebyo. Takomye ku ekyo n'afulumya ne statement eyokubiira gye batunyumiza mu Qur'ani, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, siinayo katonda gwe mmanyi mulala okujjako nze. Wali agambye rabbu, wanakozesezza ilah. Rabbu ne ilahu biina enjawulo. Rabbu kitegeeza omulabirizi, omulezi, naye ate ilahu ne kitegeeza asinzibwa. Wali mbadde mulowooza nti abawe emmere, abawe amazzi, abatonyeseza enkuba nti yenze, ayi n'okubeera nti asinzibwa yenze, yenze Falaawo. Statement bbiri nga nnene nnyo. Era bakugamba nti nno kati mutukusindise ogende ewa Falaawo ogeze kukummatiza, statement ezo azikolesi azikyuse. Nsuubira nti nno buli muntu yenna atya takkiriza genda kwenganga musajja oyo, kubanga okwekuza n'amaanyi n'ejjoogo alaziri ddene ng'ate aliraze ku Katonda asinga abantu bonna bonna, kabaka wabakabaka, gwogenda otya okubeera ng'omukolaki omweyungako. Niraba Allah subhanahu wataala bw'asindikayo Nabbi Musa n'asindikayo ne muganda we Haruna, nga Musa yennyini yasaba muganda we bamuwe agende naye. Kati bulaba essaawa eno omuntu nga ayina omulimu n'aleeta muganda we, tewewuunya, byava dda. Nga Musa ekimusabisa Haruna ki, yali ayina okunanaagira mu lulimi lwe, n'agamba nti wa akhi Haruna huwa afsah minni lisana fa arsiluhu ma'i yaridi an yusaddikuni, Katonda wange mbadde nkusaba oleme kunsindika nzeka, onsindikireko ne muganda wange Haruna, ye ayina ebigambo ebyatufu ebinyonyola obulungi okusinga ebyange, musindike nange abeere omuntu anaabeera nga nyweza mu bigambo byange, anaabeera nga mpagira. Daba Allah n'abasindika. Walisuubidde nti meseji gy'abawadde Musa ne Falaawo n'agamba nti omusajja oyo mugende mumugambe tijjawo olugezigezi, jjawo okweragalaga, kkiriza Katonda omu. Eyo statement gyewalisuubidde nti ow'amaanyi naye omutwala naki n'amaanyi osobole okubeera ng'omusiguukulula. Naye Allah subhanahu wataala atwewunyisa mu Qur'ani bwe yasindika Musa ne Falaawo, yabagamba nti izhaba ila firauna, Musa ne Falaawo mugende ewa Musa ne Haruna mugende ewa Falaawo, fakula lahu qawlan layina, mumugambe ebigambo ebiri soft, ebigonvu, laallahu yatazakkaru au yakhsha, oboolyawo ajja kweddamu abeere ng'afunamu okolaki okutya. Omwekulumbaza omukulu twogere naye soft words nti ye, era n'ebigambo ebigonvu era n'abyogera nabyo mu Qur'ani, temutuukeyo mugambe hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Muluzungu bwaligambye nti would you please Farao listen to me and purify your souls and wali badde okozesa ebyo obugambo obwo obulaga nti nno olimu okwewombeeka. Farao, oyinza okutuwuliriza tubeere nga tukugamba ebigambo bya Katonda bino osobole okubeera ng'otukuza omutima gwo, obeere nga wetukuza, obeere ng'okkiriza Allah subhanahu wataala. Falaawo bamutuukako n'ebigambo ebyebiri softi, wadde nga yagaana obikkiriza n'ajeema. Naye nze kyenjagala obiyigamu kiri kimu nti nze naawe tukola omulimu gwa ddaawo okuwoola abantu, yaddala ekizibu ekyo tukiinaffe abaana, obeera ne taatawo nga musamize naye nga yakuweerera school fees, yakugulira emmere n'engoye z'oyambala, ozze okusoma ku ssomero lyonna ery'abasiraamu, tebagandi munda nga amasabo mabi, shiriki mbi, biki
Oda yote watato yokumunganga. Otuke ino mugamba ntata please ngasina bakogera chikamo chona chona chona. Ebyama sabo biveko. Nkidda munti ebyama sabo biveko boto bokambu wala. Ah, oina kugenda mpola mpola. Kubanga tata uwa masabo siye munene okusinga Farao. Farao byakola byali binene nnyo ne bamugenda na soft words bigambo bigonvu. Nawe tata ugenda naye mpola mpola. N'omuntu yenna gw'okola ko dawa omugamba kusala naye agaanye mukwate mpola mpola tamugali gwe nno bijja kufa nga bikafiiri bino oganye okusaala gwe ye gw'olira baki bagenda kusaya swala tugeneeza yokoyoka ate tegenda kugasa kozesa bigambo mpola mpola olaba tugamba nti obalagira abantu babaka wa amuru ahlaka bisalaati wastabiri alaiha lagira abantu b'okusaala naye beera muno obugumiikiriza munnange nowali saddeko nga yona kujula mmere sooka tusaale sooka gamba pana mumala okusaala mami nga babiyita bamami sooka osaaleko mailava sooka okoleki osaaleko omusikiriza n'obugambo obwo so sigaya na bukambwe na muggo n'omugamba nti oti mala kusaala nze olyoke ompe mmere simanyi nawasa mukazi mukafiiri nakujja ludda waggwe yogera bigambo byangungu kubanga mukyala osi wa amaanyi kusikwekanani Farao naye bayogerera ebigambo birungi kale nkukwiriza omulanga obeere nga gwakola ddaawo osomanye ekyafaayo kya Musa ne Farao ojja kubeera ng'oli simpo nnyo mulimu gw'ogwa ddaawa ojja kubeera nga tokambuwala nnyo kubanga n'obukkiriza okuyingira mutima gw'obuntu tebagufoosinga bufoosinzi omuntu yina kumukwata mpola mpola ng'omulaga omukwano ng'omulaga eddembe lwajja okukkiriza ki era mu mbeera zaffe eza bulijjo omuntu omugamba nti alokola kino oba tekikoze n'agamba nti nga bonkambuwalidde sijja kibeerako ddala tuli abantu abagamba gyoba okambuwalidde kale oba nfe bulyokyere eyo naye ng'omuli ogwayogerako tagumanyi naye ng'ekimuleedde okwogera statement eyo byebigambo byefulumizza ng'omutuusako ekigambo kyani kya Allahu subhanahu wataala naye yanziza nnyo bannange okugabana nange ebigambo ebyo ekisooka kibadde kyaki buyinza bwa Allah subhanahu wataala bwe yalaga okukuliza Musa mu maka ga Farao ng'ate mulabe we ng'ate wabaddewo standing orders ezigamba nti buli mwana omulenzi bamukole ki bamutte ekyokubiri kwe kubeera nga tukola daawa bilhikma n'amagezi walmawaizati lhasana n'okukola kino okumatiza empola tumanye nti abantu betukolako daawa si bakyamu nnyo kwenkana Farao kale tulina kubeera nga tubakwata mpola tubateekeko omukwano betunabateekako omukwano bajja kukkiriza kye tuliko bebaba baganye si muvunaanyizibwa abo wama alaika illa albalaghul mubin obuvunaanyizibwa abo bwakkola ki butuusa ebisigaddo birekera ani Allahu subhanahu wataala naye yanziza nnyo okumpuliriza nsigadde Khatim Nu'man Wamala omusomesa mu bugembe islamic institute.